zibadde sawa 5 mu kiri kikesezo olwalira muligo okufa kw'omuyimbi Emma Mayanja manyiddwa nga AK-47 ngono muto w'omuyimbi Dr. Jose Chameleone ketandika okusaasaana mu bantu AK-47 yabadde mu bali dijavo sangiwe kansanga yabadde alina banne era kikaiwa nti yabadde agenzeko mu kiyigo ngenejiba musaze ng'agudde mbaga mancha ndi bwangu omuntu yagukubye ku tayiro omusaine gumudda munda wagenze mu lulaino abadde aliyo then ne bampita ne bangamba someone is falling down so by the time nituukayo ng'ali wansi baamudusiza mudwali nsabe kyokka baagenze kumudusiza ne bakabatema nti yafudde dda era omulamu gwe ne gutalibwa mu ggwanika abooluganda abayimi bannakatema n'emikwano n'abantu abatu bakugende ku ddwaliro yasinyanaza ebirimu okuti mu biwoobe buli omu yanyonyodde bibye ku kufa kwa AK-47 Ayugede na ngamba. Na ngamba. Abuzi zono. Agambiono na ngamba. Sagara onjampinge. Na koraji. Kabandaba. Kabandaba. Kwe mwuru kabande wende kwa mwuri roboda nge kule vizi. Ejimi kumikwano jomu yimbi yono. Jazi lise wawulida mwuri gokufa kwe. Tolu mamanyo. Mufune ekintu kyonna obakati mukateekeko obakati oba sifuni mugiteekemu oluvannyuma omulambo gwe baagugya ensambya ne bagutwala emulago mu kino okwongera okwekebeja okuzuula ekyamuse era poliisi nenda ku bbala eyo n'egiggala abakungu baze mu kiro ekyo bagenze mu maka agakitebe wa Chameleone Gerald Mayanja mwe balambuludde enteekateeka ez'okuziika nti tuva wano tugenda kukima omwana tumuleeta wano then tuva wano tugendeerweza mu kyaki tumusabira then tweyongereyo muziika mu ttuntu lya leero omuduumizi wa poliisi mu Kampala South Haji Saji Bakaleke agenze ku bbala n'alagira eggalibwe era maneja wayo Steven Kisenyi n'akwatibwa oluvannyuma ab'enganda bagenze mulago n'ababuulira abasooki bazudde ku kufa kwa AK-47 abategeeza nti omuyimbi oni alikubi yabadde akozeseza ne bimusinga amaanyi bwatu n'akuba enkoona ku tayoze olumusaye ne gikwata n'obwongo n'afa maama w'omugenzi azze n'antuukirira nga famire mbadde nyina okubategeeza kubanga baba ino okumanya ekituufu naye mbategeeza bulungi nyina w'omugenzi akkiriza ebivudde mu alipoota wadde nga bo ab'enganda balala babiganye nebisiibe mu mativu sikyalina kyenziza nakuziika mwana wange alinyula mirembe byalwanga ategeeza nti okunyiza kwabe kuwedde era nga kakulangirirwa mu butongole bo abantu bakuŋŋanye ku ggwanika emulago okulaba ebigenda mu maaso wadde nga tebakkiriziddwa okuyingira kusaa 11 ekitundu omulambo gugutuusiddwa mu kibangi kya National Theatre okumukumbagira n'okumukubako eriiso evanyuma wakusuzibwa okutuusa olunaku olw'enkya wanagibwa ati olw'emaka ga kitaawe Sseguko bamusabira era okuziikibwa ku lwokuna emiti yana AK-47 yafiiridde ku myaka 25 ng'alese abaana basatu okulina abalongo abadde ayimira mu kibiina ekya Team No Sleep ekikulembera Geoff Kiwanuka ne mukulu we Palaso nga yava mu kibiina ekya Dr. Jose Chameleone ekya Lion Island Sef Majizafu Innocent Decent Seguja n'ensamba kulaishi bakusakidde guli ino kulabukedde TV 1